Mbaniriza ku channel yange. Leero ngenda kubeera nga mbalaga engeri osobola okubeera ng'okola sandwich 3 ez'enjawulo n'ozenjoyinga for breakfast with your family ng'okozesezza omugaati gwennyini gw'oba wabeekingidde. Yeno loaf gye neebeekingidde gye ngenda okubeera nga nsalamu slices ze ngenda okubeera nga nkozesa mu sandwich zino. Nabalaga engeri gy'osobola okubeera ng'obeekingamu omugaati ewaka. Link nja kubeera nga ngibalekera mu description box. N'obeekinga n'oba obadde oyagala bu burger buns nabwo n'obeera ng'obwekolera ewaka, n'okola zi cinnamon rolls zonna like n'obeera nga buli kimu kyonna osobola okubeera ng'okyekolera ewaka. Temwerabira kubeera nga musubscribinga bwe guba gwe mulundi gw'okutuuse ku channel yange nkwaniriza, likinga video and leave a comment below. So obeera ng'osalamu slices weetaaga okusinziira ku bantu be weetaaga okubeera nga okolera sandwich. Nasazeemu ku slices eziwerera ddala nga ku 8. So obeera nga luvannyuma sandwich eno esooka gye tugenda okubeera nga tukola it is a vegan sandwich, nti tetugenda kubeera nga tukozesa oba magi oba anything like tugenda kubeera nga tukozesa ekipooli. Kino ekipooli nze yakyekolera nga ntaddemu entungo. Link nja kubeera nga gibalekera mu description box. Beera ng'otandika okubeera ng'okirabinga ku one side. Ngenda kubeera nga nkozesa ekipooli oba odi, then oluvannyuma ngenda kubeera ng'era on this very slice ngattako ne jam. Olibadde mba okubeera ng'okozesa your favorite jam. Osobola okubeera ng'okola n'owa jackfruit. Nabalaga engeri gy'osobola okubeera ng'okolamu jackfruit jam ewaka. Then kweno slice egenda okubeera ng'ebikkako at the top ngenda kubeera nga nkozesa ekipooli oba odi, then ngenda kubeera nga nfuna fruit. Oliwadde mba okubeera ng'okozesa apple, pineapple, omuyembe, oliwadde mba okubeera ng'ofuna any other fruit gwe gy'oba weetaaze gy'osobola okubeera nga oteekako. Kuno kwonna kubeera kuba nti oyongerako oba kubeera nga omakinga breakfast y'okubeera flavorful and tasty, ng'obeera ng'ofuna vitamins ne nutrients ez'enjawulo because of the fruits n'ebintu ebirala by'oba okozesezza. Then kweno middle slice oba egenda okubeera egatta, ngenda kubeera nga one side nsiigayo jam, then the other side mbeere nga nsiigako ekipooli, then oluvannyuma mbeere nga nzigatta wamu tubeere nga tuzitransferringa ku pan. Ngenda kubeera nga nkozesa blue band oba tukozeseza blue band. Osobola okubeera nga okozesa buto but buto ta browningisa bulungi, taleeta kubeera nga sandwich e browninga bulungi. Ensonga lwaki olaba nti eva tukozesa either butter oba prestige oba either omuzigo, but omuzigo gulina smell eri so strong. Ate sigamba nti buli muntu yenna agulya, so oba preparingira bantu be mindful about that. So oluvannyuma ng'omaze okusiigako butter oba prestige beera nga pan fryinga on medium heat paka ng'eri crispy and brown ku buli side yonna. Then oliwadde mba okubeera ng'okisalamu booti oba n'obeera ng'okisala mu makkati into half oba n'obeera ng'ogisalamu halves, then n'omala n'oddamu n'osalamu emirundi mirala n'ofuna 4 pieces. So oliwadde mba okubeera ng'ogiservinga eri so yummy, it was so tasty. This is a banana peanut butter sandwich. Zino sandwich endala nakozeseza vegetables, nabaddemu ne avocado, cucumber, akatungulu, ennyaanya n'obisala mu slices ez'enjawulo. Then ngenda kubeera nga nkozesa amagi, nakozesezza 4, but osobola okubeera nga okozesa amagi agasukkawo okusinziira ku namba y'abantu gy'oli mu kubeera nga preparingira. Then beera ng'osizoninga with salt and pepper. Amagi oleme kubeera ng'ogaleka kubanga tegayina taste. Then tugenda kubeera nga tutandika okubeera nga preparinga sandwich yaffe esooka. Kozesa omuzigo. Omuzigo nabagambye gu browningisa bulungi nnyo. So beera nga okozesa ka teaspoon nga katono, oteekako okusinziira ku bwetaavu era n'oyongerako okusinziira obwetaavu bw'oba olabye ng'opreparinga yo sandwich. Amagi ngenda kubeera gano nga ngawuzaamu because ngenda okubeera nga nkozesa ne mu sandwich eddako, so mbeera nga ngiwako amatono. Then oluvannyuma ngenda kubeera nga nfuna slice y'omugaati mbeere nga nginyiikako one side, then ngiggyewo era ngikyuse the other side. Nti kino kyonna kigenda kunsobozesa okubeera nti eno side endala gye mbaala nga ngitadde nga onnyiseeko we wagenda okubeera nga wafacinga at the bottom wabeere nga nawo watandinga crispy bulungi nnyo. Beera ng'ogikyusa, then egibeera nga aliteeka at the center oli ewala okubeera nti nno
eno lisirira at the side, then beera nga reducinga at this rate omuliro, otandika okubeera nga opangako vegetables zo bulungi nnyo. Osobola okubeera ng'okozesa bw'oba obadde oyinawo leftover y'ennyama y'enkoko, oba obadde oyinawo cheese nga naye wandimwetaazeeko ku sandwich yo, osobola okubeera nga omugattako. Teweerabira kubeera ng'osizoninga with salt and pepper vegetables zino, otuuka okubeera nga ozirya nga zirina omunnyo bulungi nnyo ogumala, nga ziri tasty munda. So beera nga ogibeera ng'ogisqueezingako a little bit nga you are ready to serve. Eri juice because of the vegetables zetukozesezza, eri crispy wabweru ate nga munda eri soft, ejjudde proteins because of the eggs kyoba weetaaga for your breakfast. So eno sandwich eyokusatu nakozesezza slices 3 ez'omugaati, era y'engeri bweti gye nagipreparinzeemu. Bwe guba gwe mulundi gwe gusoose ku channel yange, nkwaniriza teweerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera ng'otaninga on notifications, obeere notified bwe mba nga postinze video empya. Neeyanziza mwena busubscribinze ku channel yange, mwebale nnyo kubeera nga you are helping me to grow. Please continue to subscribe, like the video, biwola video, making sure you like, you subscribe, and you share with your family and friends. So obuli waddemba okubeera ng'okozesa vegetables ez'enjawulo, toweerabira kubeera ng'osizoninga with salt and pepper. That is so important because oyinza okutuuka okulya vegetables zino nga tekuli munnyo. Then yeno middle slice gye nasoose okubeera nga nayo hitingako paka nga nayo eri a bit crispy, then nembeera nga nayo nagi-addinzeeko some other vegetables. Oluvannyuma ngenda kubeera nga nayo ngiteeka aside, mbeere nga tukolaku slice endala esembayo egenda okukola nga topping. Osobola okubeera nga sandwich yo ogikola nebeera ng'erinamu slices nga 4, 5, kisinziira ku ki ky'oba weetaaze because it can go so far beyond ng'okola sandwich. So kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'okola ky'oba obeera ng'okola. Oluvannyuma ngenda kubeera nga zonna nzigatta nzireete nga bw'oti bwe mulaba. Osobola okulaba nti mu makkati ewasooka waliyo ennyaanya n'obutungulu, ewaddako waliyo cucumber ne avocado, then esembayo nayo neebeera nga y'engeri bw'eti ye naziservinzeemu. I hope you like the video. Please don't forget to subscribe. Likinga video. Nakolako ne sandwiches endala nga nkozesa coleslaw, cabbage ne carrot. Bwe ziti bwe zaavuddeyo. Zabadde so yummy and tasty. Eno ey'abaana yo namashinze up ennyaanya ne avocado because tebaagala butungulu na cucumber, nayo yabadde so tasty. Please don't forget to subscribe. Until next time, thanks for watching.